Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala, mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala, mbasindikira okwagala, ndi bumu, mbasindikira obumu, ndi muwanguzi, mbasindikira obuwanguzi. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwakuzikira, mbalamusizaako bakika namwena abampuliza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe, nga Katonda etengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo wekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Sawa obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa eyakadde kano, ebbaluwa empya eya Ssaalongo Yesu, nga tuli ku muzingu oba chapter ogwokusatu, ogugamba oba oguliko title nti Katonda tabonereza. Tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe. Abagalwa, kizze kikkirizibwa okumala ebbanga ddene nti Katonda abonereza abo bonna abatamukkiririzaamu, era abo bonna abatakkiriza nti waliyo Katonda omu, oyo asalira omusango eri abo bonna ababeera bavudde mu nnyama oba ababeera bavudde mu bulamu bw'ensi eno. Nga mutambulira mu nzikiriza eno etuddemu enzikiriza eyo nze oba eyo nze gye sitakkiriza nga nze era etakkirizibwangako nze nga Ssaalongo Yesu sigikkirizangako eri abo abalowooza nga era abagamba nti yenze mununuzi waabwe, nti bajja kubonaabona era bajja kwokyebwa mu muliro oba bajja kubeera nga bagobebwa okuva mu kitiibwa eky'eggulu. Abagalwa, njayaana okubeera nga njogera kino kaati nga siyina kiruubirirwa kyonna kye nnyina eri nzikiriza yonna. Abagalwa, njagala nziremu kino ku buli kintu kyonna ekizze kibatabangula emmeeme era ekyabajja mu kkubo eggolokofu. Abagalwa, Katonda tabonereza, nange sikikola, kubanga tulaba okubonereza ng'ekintu eky'obukambwe ekitakkirizibwa era ekitakola. Abagalwa, tewaliwo kifo kiyitibwa Geyeena, tewaliyo kifo kiyitibwa Geyeena. Gwe kennyini ye gwe atonda obulamu bwo. N'ebikolwa byo oba embeera zonna ez'obulamu bwo obunaakola obulamu bwo ng'ovudde mu bulamu bwo obw'ensi. Mu ngeri eno, ebikolwa byo gwe kennyini n'amaanyi g'oteekamu ng'okyali mu bulamu buno bwe bikuyamba okusobola okubeera nga otambulira mu nsi eyo gy'oba otonze ng'okyali mu nnyama. Ku sseŋŋende eno natimba. Ky'otonze ky'oba omanyi, kubanga omuzimu magezi. Kye wafa ng'otutte ng'amazima era kye kisigala amazima go. Ky'ova olaba nno weetaagisa okufuubaanira nga ggwe ng'okyali mu nnyama osobole okubeera ng'okulaakulanya entegeera yo era okole ebikolwa ebyo ebinaakuyamba okusobola okubeera ng'otambulira mu bulamu obweyagaza ng'ovudde mu nnyama eno, mu nnyama gy'olimu. Omwagalwa, omutonzi, maama, taata, Katonda nange n'obwesedde bw'ebitonde eby'ekitangaala ebikola eggulu n'abaana b'abantu bonna, mwateekateeka omulimu guno gumanyikiddwa nga Sseŋŋendo Natimba, kibasoboseze okusobola okubeera nga mufuna obusobozi mu kkula ng'emyoyo. Eri emyoyo gyonna egyewaayo gisobole okubeera nga giyita mu kusoomoozebwa kuno okuli ku sseŋŋendo eno, gisobole okubeera nga giyiga obulamu ku Sseŋŋendo Natimba. Abagalwa, Katonda kwagala, ndi kwagala, ndi kisa, ndi kusonyiwa, ndi ddembe, ndi bwenkanya. Era ebyo byonna bye bayita kwagala, kubanga bituddemu ekisa, okusonyiwa, essuubi, obwenkanya, essanyu, byonna biri kwagala. W'obeera n'empulira era n'ebikolwa ebitudde mu mpulira eyo, kiba kitegeeza nti oli bumu wamu naffe, era naffe tubeera bumu wamu naawe. Tewaliiwo kirala kyonna, kubanga tutambulira mu bumu. Ekirala ekisinga okubeera nga kyababuzaabuza oba ekyasigibwa wano nga kyababuzaabuza, kye njagala okubeera nga nziramu okubeera nga njogerako wano, kizze kikkirizibwa okumala ebbanga ddene eri abaana b'abantu nti mulina okubeera nga mukkiriza ebigambo byange. Nziramu, muzze mugambibwa, njagala ngolole ekintu kino, muzze mugambibwa nti mwetaagisa okubeera nga mugoberera ebigambo byange mmwe ng'abantu. Era engeri gye musengekamu okugoberera kuno n'obwowombeefu eri okukkiriza mu bigambo ebyo, kwe kubeera nga temwerowooleza, naye okubeera nga mugendera ku ebyo ebyabateekebwamu. Abagalwa, ekyo si kyennyaayaana era si kyekiruubirirwa kyange. Omwana w'omuntu yajja mu nsi ey'okusatu ng'ayina eddembe okusalawo kyonna ky'abeera ayagala okubeera ng'asalawo. Abaana b'abantu bagezi era nga bayina obusobozi okusalawo ebirowoozo byabwe nga bo ebya bwannamunigina n'ebikolwa byabwe nga bayita mu kubbulukuka mu nnyama, we bakkiriza ne bayingira mu nnyama era ne bajja ku sseŋŋendo eno Natimba. Abagalwa, ng'oli ku mutendera guno ogw'ensi ey'okusatu, gukuwa okusoomoozebwa okw'enjawulo, kubanga obeera tomanyi biki byayita mu bulamu bwo obw'emabega n'obw'omu maaso, era ng'obeera tomanyi kiba kigenda kubeera nga kiddako. Omwagalwa, kye weetaaza era ekikusabirwa kwe kubeera nga ozuula ekkubo lyo ery'obusukkulumu, okusobola okubeera nga okozesebwa ku bw'obusukkulumu obw'amaanyi agakutuddemu. Ng'oyita mu nkola eno, kye kikuyamba okusobola okubeera nga otegeera omwana wo ow'omunda, omuntu wo ow'omunda, yo inmate, obeere bumu wamu n'omutima gwo, obeere bumu wamu n'omutonzi wo, obeere bumu wamu nange, obeere bumu wamu n'abakama era ne bajjajjammwe mbw'amayembe amazedde era amalungi agakola egganda ery'ekitangaala ekyawamu. Abagalwa, tujaguza ku lw'okukula kwammwe mu bwannamunigina n'okwebonga kw'obulamu bwammwe mu bulamu bwammwe obw'enjawulo, byonna bwe mbeera muyiseemu. Tetuyagala kubeera nga tubateekako ekkomo lyonna ku ebyo byonna bye mubeera muzudde, ku ebyo byonna bye mubeera muyize, we mubeera nga mufunye akakisa ako. Abagalwa, kubanga buli kintu kyonna ekibeera kizza eri obulamu bwammwe kibayamba okusobola okubeera nga mukula. Abagalwa, tumanye bulungi nti abo bonna abatabaaza ababeera bazze wano bafuna ebizibu eby'enjawulo ebibaleetera ensobi, ebibaleetera embeera ezitali ez'obugulumbo, ebibaleetera akavuyo mu bulamu bwabwe, accidents ez'enjawulo, nga newankubadde abamu babeera bamalirivu okusobola okubeera nga baweereza ku lw'obulungi obusukkulumu. Tubimanyi abagalwa. Tulaba nga mukozesa ensobi zammwe okusobola okubeera nga muyiga, okusobola okubeera nga mweyubula, okubeera nga mufuna entegeera ey'emitendera egya waggulu, nga muyita mu nkola eno ey'okuyiga ku Sseŋŋendo na Ttimba etuddemu obulamu obungi. Buli kiseera tubeera tulindiridde okubeera nga tulaba n'okuwuliriza mu mbeera ey'obukkakkamu ku kiki kye mukolako, ku kiki kye mukola ku eri ekkubo lyammwe, nga muyita mu kugezesebwa okw'ensobi n'okuyimuka. Mu ngeri eno kibayambe okubeera nga ensobi ze mubeera mukola musange okuluŋŋamizibwa kwammwe okutudde mu nda yammwe okubayamba okubeera nga mugattaganya wamu ne Katonda abatuddemu. Abagalwa, tetulinnyirira bulamu bwammwe, tetuyingira mu bulamu bwammwe. Ne weebibeera ebintu bigenze bubi, nedda. Ne w'obeera nga weenyigidde mu bikolwa ebyo by'oyita ebikolwa eby'obuzzi by'omusango oba ebikolwa eby'okusaanyaawo, tetukuyingirira, kubanga tukugirwa endagaano zo. Era naffe endagaano zaffe ze tuyina naawe, okukkiriza okusobola okubeera nga weekolera ebyo by'oyagala okubeera nga oyiga mu bulamu bwo, paka w'osanga eby'okuddibwamu, era ebyo byonna n'okubeera nga onoga ebibala ku ebyo byonna by'oba okoze mu bulamu bwo. Abagalwa, tumanyi bulungi nti ebiseera ebimu kino kyandibaawo mu bulamu bumu oba ne kitwala obulamu bungi, ng'osobodde okubeera nga okomawo n'oddamu n'olaba obulamu bwo obw'emabega, ate n'oddamu n'owandiika buggya. Mu ngeri eno w'okomawo ng'okomyewo n'olaba ebikolwa byo, n'ofuna empulira ey'abo be wayisa mu mbeera eyo, ofuna ekyokuddibwamu eri abo bonna be wakosa. Abagalwa, tuyagala tubakakase nti tewaliiwo kubonerezebwa ku lw'ebyo byonna by'oba okoze ebitagenze bulungi mu bulamu bwo bwonna, era tobonerezebwangako. N'abazzi b'emisango nabo bategeerwa nti babeera beetaasa, era nabo basonyiyibwa. Eri abo bonna ababuliddwa ekkubo ery'obumu wamu n'emitima gyabwe wamu n'okuyaayaana okutukuvu okubatuddemu, abo be muyita eb'ekizikiza babeera basazeewo, kubanga kwe kubeera okusalawo kwabwe. Naye era bayanirizibwa nga tewaliiwo kubasosola, we basalawo bakomewo, we basalawo we bafuna okuyaayaana mu nda yaabwe okusobola okubeera nga bakomawo n'ekitangaala. Tewaliwo abagoba. Tewaliwo. Nga newankubadde babe nga newankubadde ebiseera ebimu bandisaba okubeera nga bandisaba okubeera nga baggyibwawo, uncreated. Mu ngeri eno ne badda mu butono bwabwe era ne baddamu ne bakola obwesedde obw'ekyo ekikola kyonna. Naye kino abaagalwa kikolebwa nga ye kennyini y'asazeewo, si ffe. Abaagalwa, y'ensonga lwaki buli kadde tubawa okuwagirwa kwaffe, tubawa obuyambi bwaffe mu obuteerekerezaamu, tubazzaamu amaanyi, tubawonya, tubayamba okusobola okubeera nga omwoyo gwammwe gukomawo eri ewaka, gukomawo eri ekitangaala, nga gumaze okubeera nga guyita mu muwundwa ogwo ogutuddemu ekizikiza ekyo ekikola ensi ey'emitendera egya wansi era ensi etuddemu ekizikiza ekitenkanika. Abagalwa, tumanyi bulungi era tulaba obulamu bwammwe eri mmwe abantu abali mu nnyama. Naye buli kadde mutambuza obulamu bwammwe ng'emyoyo. Ye mutambuza obulamu bwammwe ng'emyoyo. Era ng'ekisinga obukulu mu byonna, mu byonna bye muyina, byonna bye muyina, tewaliiwo kisinga bukulu kusinga kukulaakulana kw'omwoyo gwammwe, soul development. Abagalwa, tuwa ekitiibwa obulamu bw'abantu kubanga kye kimu ku nteekateeka entukuvu bwaguuga ekola okuyimusibwa kw'emyoyo. Si kubeera nga wabeerawo enkomekkerero ate mu yo, kubanga tewabeerangawo nkomekkerero nedda. Tubalaba nga myoyo egiyimusibwa egyo egyakkiriza ne giyambala ennyumba emanyikiddwa ng'ennyama, eyo gye mwakkiriza okubeera nga mutambula nayo mu bulamu bwammwe. Ekikula kyammwe, embeera zammwe n'ebisoomooza byammwe byonna bye muyitamu, abaagalwa, mmwe kennyini mwabiteekateeka. Omulongo wammwe your higher self yabiteekateeka nga mukyali mu mitendera egy'ensi eza waggulu, mwabiteekateeka. Nga newankubadde naffe tukwatirwako era ne tufuna ekisa eky'enjawulo ku lw'ebizibu bye mbeera muyitamu. Era ebiseera ebimu tusobola okubeera nga tusalawo tulinnye mu lugendo lwo okusobola okubeera nga tuziyiza obulumi n'okusoomoozebwa kw'oba oyitamu. Twandikyagadde, naye olina okusooka okubeera ng'osabye, kubanga kino kibeera kigenda kumenya etteeka ery'obutonzi ebbereberye eryo erikuumibwa omutonzi. Etteeka erisooka ligamba nti tewaliiwo kitonde kyonna ky'amaanyi ekitudde mu mitendera egya waggulu ekirina okubeera nga kyenyigira mu bulamu bw'abalala abakyali wansi waakyo. Mukitegera? Tumanyi nga tukozesa ebirowoozo byaffe n'endaba yaffe ey'ebintu. Nga tusinziira engeri gye tutambuzaamu obulamu bwaffe, era nga tumanyi nti obulamu buno bwe bubeera buweddewo, era nga obulumi biweddewo n'okubonaabona, kibayamba okusobola okubeera nga muweereza ebijjukizo n'okusobola okubeera nga mufuna entegeera ey'obuziba. Buli w'ova mu mubiri n'okomawo ofuna entegeera ey'obuziba, ofuna ekisa eri abalala. Ng'okozesezza endaba ey'emitendera egya waggulu, kikuyamba okusobola okubeera nga ogabana n'emyoyo gyonna wakati mu kubbulukukaako, wakati mu kusoomoozebwako okwo kw'oba oyiseemu oba kw'oba wayitamu, nga kuno kuyinza okubeeramu obulumi bwo, okusiiba enjala, okubonaabona n'enfa embi. Abaagalwa, buli w'otambulira mu kigezo eky'amaanyi kiba kitegeeza nti n'okuyigako kubeera kw'amaanyi. Kitegeera? Tumanyi bulungi nga tukozesa entegeera n'endaba ey'emitendera egya waggulu nti ebiseera ebisinga mukontana n'empulira ffe gye tuyina n'ebirowoozo ebyo bye tuyina nga tukyali mu bulamu. Era nga tumanyi bulungi kubusoomooza n'obusambattuko bwe muyitamu n'empulira gye mufuna we mulaba abalala nga babonaabona. Abaagalwa, tubeebaza nnyo era nga tubazzaamu amaanyi ku lwa okufuubanira kwammwe kwe mukola okulaba nga mujja okubonaabona okuva sseŋŋendo eno, okuva eri sseŋŋendo eno, okuviira ddala ku bwannamunigina bwammwe, okuviira ddala ku ndagaano gye mwakola nga mmwe, gye mwakola mu nsi ey'emyoyo, era tewaliiwo alina kubeera ng'agirinnyamu ggere. Abaagalwa, mu kaseera kano, kubanga maama wammwe Gaya, omwoyo ogwa maama wammwe Nattimba gusobodde okubeera nga guyimusibwa okudda ku nsi ey'okutaano, era nga musuubibwa okubeera nga musenvula wamu naye nga egganda eryawamu. Abaagalwa, buli ndagaano y'omwoyo gwonna ogwasobola okubeera nga gukkiriza ne guyita mu kusoomoozebwa okw'omuggundu n'ebizibu eby'omuggundu, abaagalwa, biteereddwako ekkomo. Olukusa luno luva mu balongo bammwe, your higher selves, nga bakkiriziganyizza okusobola okubeera nga bakola okulwanagana, okulwana okwawamu oba ebikolwa ebyawamu ku lw'amakyusa. Endagaano zonna ezibeera zisigalidde zisobola okukukosa nga zaava mu bulamu bwo obw'emabega, naye nga zino za njawulo nga zikuyamba mu kusobola okubeera nga ofuna okukyusibwa n'okuyimusibwa mu mmeeme eyo. Ezo zigenda kusigala era zaasigala eri obulamu bwammwe. Abaagalwa, kino kye kitegeeza nti kigenda kubeera kkomekkerero y'okuyiga kwammwe. Nedda. Buvunaanyizibwa bwa buli mwoyo gwonna okusobola okubeera nga gufumiitiriza n'okufuna okutegeera n'okumanya ku kiki eddembe eppya kye kitegeeza. Abaagalwa, Twegomba era nga tuwa ekitiibwa eri abo bonna abasobodde okubeera nga basenvula n'emyoyo gyabwe. Mu ngeri eno ne basobola okubeera nga basongera empulira yaabwe, endaba yaabwe, endowooza yaabwe n'entegeera yaabwe ku kwagala kwa Katonda mu bulamu bwabwe nga bali mu nsi eno ey'okusatu, mu kifo ky'okubeera nga bagondera bugondezi. Nga batambulira butambulize ku bweyo byonna bye babeera bagambiddwa nga tebeebuuzizza mmeeme yaabwe. Abaagalwa, tumanyi bulungi okusobola okubeera nga tusanga obwetengeredde n'obwerufu n'okwagala nga tugoberera nnamuziga y'omutima gwaffe ow'omunda, kubanga mwe mubeera mutuddemu oluzzi n'ennamuziga etuyamba okusobola okubeera nga tukula. Abaagalwa, okuluŋŋamizibwa omwoyo akutuddemu munda ge maanyi agakuyamba okusobola okubeera nga ofuna entegeera ey'emitendera egya waggulu, nga newankubadde oba okyali ku sseŋŋendo eno etuddemu amayengo aga wansi mu butonzi. Era w'okikola omwagalwa kibeera kibeera kya kyejjobe oba kibeera kya ssanyu nnyo eri omwoyo n'okukulaakulana kwakwo, kubanga si kyangu omwagalwa. Ng'oyita mu kusoomoozebwa n'ebizibu eby'enjawulo, omwoyo gwe gusobola okubeera nga guyise mu bulamu obumu ku ssengendo na ttimba. Abaagalwa, abatabaazi balabirwa, abatabaazi ku ssengendo eno balabirwanga ababeera balabirwanga abazira ababeera baweebwa ekitiibwa mu butonzi bwonna. Era okuyita mu ssomero lino n'oliwangula libeera nga ayise mu misinde egy'okukulaakulana kw'omwoyo, kubanga ofuna okusoomoozebwa okw'enjawulo okukuyamba okusobola okubeera nga ofuna obusobozi obw'enjawulo ng'omwoyo. Abaagalwa, okufuna ekirabo okubeera nga otwala n'obeera okubeera nga ofuna ekirabo okubeera nga obeerako mu bulamu obwa sseŋŋendo na ttimba kizze kirabirwa okumala ebbanga ddene ng'ekintu ekituddemu okugezesebwa okusukkulumu. Era abo bonna ababeera bakiyiseemu ne bagumiikiriza era ne bayita mu kukkiriza balabirwa ng'abazira. Omutonzi, maama, taata yasaba abo bokka abawa ekitiibwa obusobozi bwabwe okusobola okubeera nga bajja bayite mu bulamu wano nga ekirabo eri bo, basobole okubeera nga bakikozesa nga we kisaana. Abaagalwa, tubasaba mutwale ebigambo bino n'obwegendereza, era tubasaba mubirowoozeeko, kubanga mu bubaka buno tubawa ekyokuddibwamu eri ebibuuzo byammwe. Ekibuuzo ekyo ekibategeeza mugaso ki ogw'obulamu. Tumanyi bulungi omugaso gw'obulamu oguli emabega kw'okugezesebwa kw'omulimu guno ogwa sseŋŋendo na ttimba, ogwo gwe mwasalawo okubeera nga mujja mwenyigiremu nga temukakiddwa, kubanga kwali kusalawo okwammwe abaagalwa. Era mugenda kubeera nga mumanya nti tewaliiwo nsonga yonna lwaki mubeera mwemulugunya, era tewaliiwo nsonga yonna lwaki mubeera mweyisa mu ngeri embi oba okubeera nga tubalinnya ku nfeete n'okubateeka mu mbeera embi. Ffe tetuyina nsonga yonna. Mmwe kennyini ebiseera ebisinga yemmwe mubyereetera. Tewaliwo nsonga lwaki mubeera mwetimaya, lwaki mubeera mwesalira omusango ku lw'ebyo byonna ebibeera bitagenze bulungi mu bulamu bwammwe. Kye mulina okubeera nga mukola kwe kubeera nga mudda eri ekitangaala, mubeere bumu wamu naffe mu kwagala, musobole okubeera nga mufuna okuwonyezebwa kwammwe n'okununulwa kwammwe. Okwo kwe mulina okubeera nga mwewa. Okununula okuva mu ndaba yaffe kitegeeza okweggya mu kirooto, okweggya mu kizikiza, okweggya mu busungu ne mu bulumi. Era ebibala ebiva mu bulokozi buno kwe kuyimusibwako okubeera nga ofuna entegeera ey'emitendera egya waggulu. Abaagalwa, guno gwe mulamwa era kye kiruubirirwa kya buli mwoyo gwonna mu butonzi. Kye kiruubirirwa kubeera nga gufuna entegeera ey'emitendera egya waggulu. Mwegatte wamu naffe mu kwagala, mu ddembe, mu kisa, mu kukkaanya, musobole okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya nti eddembe litambulira mu bumu. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akuume.